Ebbaluwa eno ngiwandiikidde muzzukulu wa Muteesaasira, Omwami Edward Ssebuufu amanyiddwa nga Edi Mutwe nga 29 Muwakanya wa 2023, ng'ono atuula ku lukiiko olusukkulumu olulondoozi lw'ebyokwerinda bya pulezidenti wa National Unity Platform, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Ssebo mukulu wange Dwalido, nzikiriza saluti nkuwanikire nkulamuseeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era nkwebaza emirimu gyonna gy'okola ku lulwo ne famire yo, okwo kw'ossa ne gy'oweereza eggwanga lyo obuteebalira, oba olyawo nze gye ndowooza nti gijjudde okusoomoozebwa. Abaakuno bagamba nti kyendikuwa olikwasaako ebiri bw'oti oba okyesunga ky'anaakutonera ogenda okulaba ng'akuwadde lumonde wa bikuta. Wabula nze siibe ntyo, nzikiriza nsooke neeroope gy'oli nti newankubadde mpitidde mu byalo by'e Ziroobwe bingalonkalu wagumbulizi k'abanako kawa munywanyi we nzize n'omukuku gw'ebbaluwa si kulwa nga wabaawo ampanda ebigambo nga tutuuse mu ddwaniro. Nze Maseruka the poet, omuwandiisi akyeyubula, omutontomi era omuzira mu bazira, mpangaalira mu Baamunaanika constituency mu Luweero, gye nsinziira okutolobya empandiiso, okubonga enje n'okuzannya ssekitulege, wabula nga n'ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe sibitunuulira kimbalimbali. Era nga mbeesunga nga mbaga lwe mujja e Luweero mu nteekateeka ya Kunga nga 8 Sebutemba w'omwaka guno, ebyafaayo biriyogera, enswa erigoba ekinyonyi n'abalema baakujjira ku miggo, ye nga Luweero aliwuuma. Ssebo wange, kkiriza neeyambise omukisa guno okubakulisaayo mu kibuga Mbarara ekyabugaanye essanyu eryatonyesezza n'enkuba oluvannyuma lw'okulaba ku musinguzi wakati mu kaweefube w'okutalaaga eggwanga nga mubunyisa enjiri ya National Unity Platform. Era neebaza bannambarara bonna abaayanirizza omwana waabwe mu maanyi, mu kitiibwa era ne mu kwagala. So nga ne Uganda Poliisi kanjazikeyo eddakiika njebaze ku mulundi guno okukola ogwo ogugisuubirwamu. Nalengedde nasiisi w'omuntu ggwe okwagala n'okwebuga mu maaso g'omukulembeze nga mba muzibe oba ziwunge singa mbuusabuusa nti we kataligirya. Natambuzza amaaso ne ngolekeza obwenyi bwo ne ttiimu yo ne ndabira ddala abantu abanyiikivu eri omulimu gwabwe. Nasisa akatambi ne nkazzaako emabega ne ndowooza ku bumalirivu ggwe ne ttiimu yo bye mwolesa nga mutinda n'awali ensasagge obutalekerera mukulembeze, oba oli awo ekintu ekirimu okutunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu ne bw'oba ogenda kusasulwa. Namaliriza nga mbanyeenyeza mutwe ng'endiga etenda enkuba. Omutima gwasuze guntundugga nga gumpapirira bwe gunnumiriza, gwanserengesezza mu kikko ekijjudde ebirowoozo nga gubalaamiriza bwe gweyuna erinnya lyo. Nayombaganye n'ebikunta ggwe nga bwe mbyesimattulako, olwo nno nga njegayega okutuuka mu ssaawa nga 7 ez'amata nsejjere. Nasokoddeyo ekyuma kyange kikalimagezi ne ngiwamu ne sseruwale yange ey'akajwenge ne ntereera bubyaye wange mu ssunsuliro. Nekkaanyiza Edi Mutwe wa 2013 n'emyaka egyakulembera ne guno gujjwa ng'ebikolwa byo tebituyiwangako mu kutaatira obulamu bwa pulinsipo. Natunuulidde omuntu ayagala eggwanga lye, eyeewaayo ku lw'abalala, omwesigwa era omunyiikivu eri omulimu gwe. Nabadde nkyakweyongeza mu butambi obw'enjawulo obwasobye mu 100 nga mbuyitamu olukwakwayo, awo nno nga ntuuse mu ssaawa nga 11 n'ekitundu ez'amanoba abakazi we banobera, twakkaanyiza n'omutima gwange ne tussa kimu nga nkuyege nti nkuwandiikireyo ebbaluwa ne ttiimu yo ey'engeri ng'eno ey'olukale nkulombojjere byansuze ku mmeeme. Ssebo Edi Mutwe, obukkakkamu, obwesigwa, obukwatampola n'okuwaŋŋana ekitiibwa ssaako n'okuyisa buli muntu mu kiti ky'abajjiddemu ze zimu ku mpagi ezisinga okuwanguza abantu mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Zino zirabwako nga zijja zikula mu ggwe, enkwata gy'okwatamu emirimu gyo ekisajja kikkulu, kabonero akalaga ttooki emulisa ewala era kisiga ensigo ey'obwesigwa n'obukwatampola mu bantu baffe, okwo kw'otadde n'obwetowaze anti obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Ssebo wange, gwe ne ttiimu yo bwe mwekebakeba eddimu lino erya kyeyagalire, nzikiriza mu butongole mbeebaze olw'obutaterebukanga era mbakakase nti ng'oggyeeko ebyobufuzi ebiri mu nsi yaffe, abantu bangi babataddeko amaaso okubayigirako ebyo ebirungi ebintuusizza n'okumansira bwino olupapula. Era gye mubeera eyo mukimanye nti gyetuli ababasabira era ababalowoozaako. Nfumiitiriza ku maanyi n'obwongo bye mussaamu okulaba ng'omutaka Ngobi yali talatibu nga luwombo lw'amagi mu ntambula ze zonna ko n'abantu b'abaayise nabo. Sirema kukungiriza ddimu ddene lityo era nsaba Katonda abongere obukuumi n'obugabirizi, abatemere n'ekkubo eriwangula olutabaalo. Mukulu wange ye nga wali footo seerwe bakusindika mu kigi, naye neebaza Katonda eyakusimattusa ate n'akuwa omutima ogulemera ku nsonga n'okunywerera ku ekyo ky'obukkiririzaamu kasita kibeera ekituufu. Ssebo wange, nalyetaaze tujira twongera okunyumya ebigambo, naye akagereko oli nti olina emirimu emitongole Ate nga nange nnina okuyigga akadde awatali ggumba, nzikiriza nkubire ebbaluwa yo eno nga mutalaaga eggwanga lyonna olw'akaweefube gwe muliko. Nsaba Katonda abanguyize enteekateeka zammwe, abanyongerere obukuumi n'okubooleka emisanvu oba oli awo egyali basudde mu ntata, ate ne Bannayuganda atuwa obuvumu obukola ekyo ekitusuubirwamu. Nze Maseruka the Poet.